tekibanga nawo nze bukyanga ebbanga lyemaze ku nnyanja kuno tekibanga nawo yadde banga nabo ennyanja muno obuto wabula bikulu bye byavangayo ebyo byolabanga byo bikkirizibwa nga bye bivangayo naye kino kyatufukkako. Katuada Semirangi, the Yenyangi of Kubula, Nibali about Silicon about dying, and give up to Sam and a church in the Bank, or I will move up to Rainbow from Bokus of Bank or you, but to Mani Vaja to Kuba, to live with Vivian or Tukuba, or Yakona for you know. I will never go. I am going to be a young man. So, kuva kwa wakubwa sawa, lote wali mbere ya yezemu pele da kuni yangu, yenyi yangu ya biyabula.